Sentebe w'akakiiko akawabula pulezidenti ku nsonga z'ebyamaguzi ebitundibwa ebweru w'eggwanga aka Presidential Advisory Committee on Exports and Industrial Development, Rwabogo, asisinkanye abamu ku basuubuzi okwongera okutema empenda ku ngeri gye bagenda okutunda ebyamaguzi bya Uganda ku katale Bungereza. Katale tulina bungi naye buli locked to us kubanga tetuli organized. Ne tugamba katufune entebe emu oba platform emu gye tukozesa okulaba nti tujjamu ezo bottlenecks ezoonoona omulimu gw'eggwanga ku exportinga. Ensinkana eno ebadde ku kisebe kyabwe ewandege ya mu Kampala. Rwabogo ategeeza nti baalambula akatale k'e Bungereza era abakungu baayo ne babategeeza emitendera egiyina okuyitibwamu okutunda ebyamaguzi. Kye twetaaganya kwe kukolera wamu institutions eza gavumenti okulaba nti fenna tugira kusa maaso ge gamu. Ebimu ku byamaguzi ebitunuliddwa okutundibwa kuliko emmwanyi, ebimuli, ennyama, amata ag'obuwunga n'okubanyonnyola ku by'obulambuzi ebiri mu Uganda. Akatale k'e Bungereza kanene, waawulidde ku fruits zokka miliyoni 78 za dola mu mwaka gumu. Mwalabye akatale kamu kokka ke twagenzeemu ak'ennyama kafuna biliyoni 1 ya pound. Altaf Binga yakulira kampuni etunda ebimuli mu mawanga g'ebweru ag'enjawulo alaze ebintu ebirina okusibwako omulaka. We need the access to finance out of the space of the commercial banks because agriculture takes time. Basazeewo okusaba akakiiko akagatta abasuubuzi abatunda ebintu ebweru. Ab'ekibiina kya USO mu disitulikiti y'e Bushenyi batongozza enkola enaayitibwamu okuyamba ku baana bamulekwa omulina okubasasulira ebisale by'amasomero ngajjole nuwamanya bw'annyonnyola. Buli mwana naza kutunga buli tamu najja kuba nti muheereze 5,000 ya school fees aharire ngo ekisimba kibiina eki ahokuba kirikireyo okutuyamba nkitwa abantu b'enyuma. Babadde ku ofiisi zaabwe ishaka era ng'ekigendererwa ky'ekitongole kino kyatandikibwawo n'okuyamba mulekwa mwaka gwa 1992. Aba USA Bushenyi beemulugunyizza ku misolo gya URA egyewanise. Annette Mugisha mbako omukyalo w'e Bushenyi naye omukolo agwetabyeko ne yeebaza ba USO ekyatandikibwawo minisitule y'ebyenyigiriza n'emizannyo Janet Kataha Museveni okuyamba kuba mulekwa. USO mama wafe Janet Kataha Museveni yagizimbira ku musingi gw'eddiini gwe tulina okusigalawo okuleba nga tubeera baana ba mpisa n'obwa oba oli mulekwa beera n'empisa. Robinah ne Ben Muhoozi wa kusakidde gwino ku Bukedde TV.